Mukola bikisenga muulenge. Otandisenda kuvuma. Asikuvuma. Kola kyoku. Njogera ya baganda. Eh? Ola bikisenga muulenge nenga sikakasiza. Eh? Kati wana kicho manja awo. Uyagala ki? Njagala kutabagana. Kutabagana ki? Wano olaba olaba wo kike kiteke kisikuse. Ekinzo okubera nga kikutabaganya. Mukoro munkwe unya. Twaba wo kisikuse. Kike kisikuse bwo kyolaba wo. Gwe okimanyi nti eche chikola chiwakola. Tusolo kusako ogwa madasi. Todanga mukuru numirirwa kuba siri business partner nawo, siri mwana wa nyoko, siri muganda wo. Gwe sikya manyi na mukazi kyali. Esimu yazijjako nawulira nokwefumbiza yefumbiza muni mukumalaka omazimirembe atebyo binyumye nange ebyo binyumye nange bwana nsimbi ebyo bitomulaba stomanyi jali tokola chi woyongera ku mada case ichi bukago jongera musanduku uliyo siru osoro kusibwa novundira munda ngaina pilo muita mwana moto todanga mukunsiri watodanga mukubera wanongo jene yogera nange bintu byekisiru ngebyo wentu use atera nkulabula omulundi ogusembayo kino kanchi kubulira nga njogera mpola mpola guno gubere gwe mulundi gwo gubera ngo busawule mbali go kubera ngo yingira mu gate yange wano sijja gena ntyo kweme furuma mukosi gena gena ntyo obuko siche chintu cha uveri no za no sabatira mu ya chakola nkugambe furuma sina bana tuzi sina bana kuda nkugambe genda oyagala nkoze samanyi atoge nakuleta ba maji choyagala nko choyagala nkula geko oyagala nkula geko kati furuma mudembe sigena kufuruma Furuma mudemi. Ya furuma anga tusisa kufuruma. Lokosa. Yes. Lokosa. Sambi. Yangu. Mkecho chibi. Mutuare kwe. Awo tutuse wa kwa gena wongezi. Mtuon kwa tiri ya. Mtuare kwe. Tadja kumpa teri vya chisiru.